kubanga ssente kintu kizibu, azirina azituulako n'agamba nti tazirina, ate n'oyo atazirina n'akaaba lumu kati ffenna ne tubeera nti tetulina. Naye ng'ekyamazima eyawandiika abantu bano abatakisi, buli kitundu kirimu abatakisi, batawuni agents baffe mu Mukono municipality be bawandiika abantu. Era lisiti ezo ne baziforwardinga ku Mukono municipality ewa CDO. CDO ne bakola verification n'ofiisi ya DISO, lisiti ne bazikwasa town clerk okusubmitinga amanya mu ofiisi eya Right Honorable Prime Minister. Bwe kibanga abatakisi abasinga obungi tebafuna ssente, tulina okuddayo tukole verification ne town clerk ne lisiti ezo ze basubmitinga tuzirabire ddala baani be bateeka mu manya g'abatakisi, kubanga kibira kirina okulaga nti waliwo abantu ab'enjawulo oba oli awo abeeyimbika mu bifo by'abatakisi mu manya gaabwe nga be bafuna ssente. Ate ekyokubiri era mbakakkanya nti ssente zino zigenda zijja mpolampola, kubanga okuva ku Sande abantu batandika okufuna ssente nga batukubira batwebaza bafunye ssente. Naye ne olwaleero tulina era abatukubidde nga batulaga baakafuna bo ssente. Sisitimu etambula mpolampola. Era n'Oweekitiibwa Right Honorable Prime Minister mwamuwulidde ng'alaga bwe batandika gyali emitwalo emeka, olwaleero giri emeka, n'egyo gyabadde emeka. Buli kanaku kuliko abantu abagenda beeyongerako nga bafuna ssente. N'olwekyo batabani bange era bannyinaze abo abatakisi mbakakkanya bakwate mpola ebintu nga bwetetegereza lisiti municipalities ya submitting ezirimu amanya g'abatakisi, tulabire ddala tukwatagane ne system ya office ya Prime Minister tukole verification baani abafunye era baani abatannafuna. Era nja kusaba office ya Prime Minister ekole display ey'amanya g'abo abamaze okubenefitinga, ekole display tugireete either tugiteeke ku municipality notes board oba ku office ya RDC such that abantu abasobodde bajja ne balabira ddala ani yafunye ssente, abantu baleke okwekweka kubanga abamu bazirina beegaana newankubadde nga waliwo batannazifuna.